zigenze okuwera saawa bbiri ez'okumakya ng'abavubuka bano batake wa diniya era nga batandise mpola mpola okuteeka emisanvu mu kkubo nga bwe bagamba nti olwaleero teri kukola. Mwanye nonya akwewala wonja nze nkolera kuno oluguudo wenvugira ebituka unoonyeko omuyita tukulaajanya oluguudo ebbanga ddene. Abavubuka bano obusungu obubazibisizza oluguudo luno bagamba nti luli mu mbeera mbi nnyo naddala ng'enkuba etonnye olw'ebinnya ebingi ebirimu baabakoleramu babeera ku bugubi. Ngoye embeera embi wano mu Kampala ate ne kwentulemu okukola ffe abantu twalonda lukyamuzi ali eri yeebase. Tusiba tukuba kuno abasaabaze ebigo bwe tuba omugamba 13 okumutwala ewankulu ku wali eri agamba nti omubbye bubbi nga gwokutte mu nsawo. Bano era bagamba nti kati we batuuse baagala abakulembeze b'ekitundu babeeko kye bakolawo ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Kati twagala omukulembeze yennyini akkirizibwa okukola oluguudo luno y'abajja. Bakozesezza buli kintu ekibaddewo ekisoboka okulaba nga bateeka emisanvu egiwerako mu luguudo luno. Kati giweze emyezi ebiri bukyanga Kenny Lukyamuzi awaba KCCA ennaku 15 okulongoosa oluguudo luno, wabula abatuuze bagenze okulaba nga tewali kigenda maaso kwe kusalawo bo beekwatire mulimu ogw'okuziba oluguudo luno. Poliisi y'e Katwe oluvannyuma ezze n'eggyawo emisanvu gino, wabula nayo n'egamba nti ensonga y'abantu bano ntuufu naye bayise mu kkubo kyamu. And as you can see it, well, the reason could have been genuine, but the approach is poor. Kyokka y'abadde akuliddeko gugungo kano asigadde agamba nti kino kikyali kituuza era n'alabula abagombolola y'e Lubaga nti kati be baddako. Era genda kugombolola y'e Lubaga ne kufuluzange mbalinde nga bateeseza muli nzimbagaliremu kuba be tebalina bye batukola ki bye batuteeseza. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abavuzi ba bodaboda bazibe ekkubo lye limu olw'embeera embi gye lirimu. Dini Lubowa, Sava, NTV Akawungezi.